Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okola bagiya ng'okozesezza obuwunga bwa muwogo nga tokozesezza bagiya machine. So beera ng'osubscribinga. Nakozesezza obugiraasi bubiri obw'obuwunga bwa muwogo cassava flour, ne nkozesa haafu y'obuwunga bwa soya, then spices nakozesezzaamu ginger powder ne turmeric. Turmeric kye kino ekinzaali ekinnansobe, ekinzaali ekiganda ekibeera nga kyongerako kkala ku bagiya n'abeera ng'abeera wa yellow. Osobola okubeera ng'okiteekamu oba ng'okireka. Ne nkozesa omunnyo ne ssukaali. So beera nga bino byonna obiteeka mu kasengejja obeere ng'obisengejja okusobola okubeera ng'oggyamu obukyafu bwonna obuyinza okubeera obuli mu buwunga. Naddala buno obuwunga bwe tugula ku maduuka kuba tomanya dduuka ki ly'obuguzeeko, biki ebiba biri mu buwunga. So beera ng'obusengejja bulungi nti ne mu kusengejja muno kino kikuyamba okubeera nti bubeera bwemikisinga bulungi, obuwunga bwa muwogo bubeere nga bwemikisinga ne soya. So oluvannyuma lw'okubeera nga maze okubeera nga mbumikisinga, ngenda kuddamu era mbeere nga mbumikisinga like mbutabula busobole okubeera nga bwetabudde bulungi nnyo. Soya ono ne spices ziri ze nkozesezza zonna zibeere nga ziyingira muli munda. Then oluvannyuma tandika okukwata amazzi obeere ng'otabula. Amazzi geetaaga kubeera nga just gali nga tegannyogoga ate nga tegookya. Otandika okubeera nga otabula bagiya ono. Nti tugenda kubeera nga tukanda eno eŋŋano oba okubeera ng'otabula ofoominga eddo ya bagiya paka nga yonna yeekutte bulungi. Amazzi beera ng'oga adingamu mu bits nga bw'otabula eŋŋano okubeera ng'ofoominga ddo. Osobola okubeera ng'oyongeramu ekinzaali nti nayongeddemu lwa nsonga nabadde njagala kkala eveeyo nga brown nga like nga yellow bulungi nnyo nga ddo ya bagiya w'erina okubeera ng'ebeera, but kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okola kiba kisobola okubeera nga kimala. So bw'eti ddo bwe yafaananye oluvannyuma lw'okuba nga mmaze okwongeramu ekinzaali ekyo ekinnansi ne nsigala nga ngitabula era nga ngikanda. Ddo ya bagiya weetaaga ng'eri soft, nti oba ogenda kukozesa akamashiini weetaaga ng'eri soft mukko okusingako ko wano, naye bw'oba togenda kubeera ng'okozesa akamashiini osobola okubeera nga just eri emala bumaze kubeera ng'eri soft nga teyiika nga teflowinga. Ku mashiini osobola okubeera ng'ogikola n'ebeera ng'eflowinga okusinziira ku ki ky'oba weetaaze oba bagiya gwe weetaaze okubeera ng'avaayo. So eyange just egonda bugonzi ekimala okubeera nga nzigyayo bagiya gwe neetaaga. So nabadde sirina bagiya machine embeera nga nakozesezza akaveera, nti osobola okubeera ng'okozesa akaveera ako nga bw'otyo bw'olaba n'obeera ng'otandika okubeera ng'okola ki nga oggyayo bagiya oba ng'okola bagiya n'obeera nga bw'omusiika muli eri. Oba tolina oba tosobodde kubeera ng'okozesa kaveera, osobola okubeera ng'okozesa kano aka-crushing garlic ke ntera okubeera nga nkozesa, n'obeera ng'ofuna parchment paper n'obeera nga okakolerako, nti oluvannyuma ng'amaze okuwera ku parchment paper osobola okubeera nga omuteekamu mu butto already amaze okubeera nga ahiitinga n'obeera nga omusiika. So zino zonna ngeri za njawulo z'osobola okubeera nga osiikamu bagiya nga tokozesezza bagiya machine oba obadde togiyina. So yeno engeri gye nasobodde okubeera nga musiikamu, nti olaba nti ne ku lupapula luno talwako like takwatira, so aba asobola okuvaako bulungi nnyo n'obeera ng'osiika bagiya wo. Bagiya tomutabulamu ng'omusiika kuba singa omutabulamu aba agenda kwemenyaamenya bwonna bubeere nga bwekutulaakutula. So omulinda n'aba nga amaze okuba nga akalubamu oba nga aluddemukko, then olyoka otandika okubeera nga omutabulamu. So oli waddembe okubeera ng'okozesa method ku ezo zonna gye mbalaze, yonna gy'oba osobodde okubeera ng'okozesa gwe atalina bagiya machine eyo gye bateekamu eŋŋano n'obeera nga weetoolooza oba ng'opuresinga okubeera nti buvaayo nga buli uniform bulungi nnyo. So beera nga osiika bagiya paka ng'atandise okubeera nga abrowninga oba ng'atandise okubeera nga abeera nga ajja waggulu like n'ava wansi n'abeera nga atandika okujja kuno kungulu kwa butto, then bagiya aba ali ready okubeera nga omuggyamu.
ku spices oba engeri y'okuspicingamu bagiya osobola okubeera ng'oteekamuko enniimu ng'okozesezza ekikuta ky'enniimu n'okigratinga bulungi n'obeera ng'ogatta mu ddooyo oba eŋŋano gy'oba oli mu kubeera ng'otabula eyo eya bagiya. Osobola okubeera ng'oadingamuko ka cinnamon. Bw'oba obadde oyagala wa kkala osobola okubeera ng'era okozesa colours ez'enjawulo ng'okozesa food colour n'obeera nga omuwa kkala eya green n'obeera ng'omuwa kkala eya orange kuba we twasomeranga walingawo oyo ow'amaduuka gwe twalabanga eyali nga mu kkala za green, orange bwe zityo. So n'ekyo nakyo osobola okubeera ng'okikola. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga mpositinze vidiyo empya. Bw'omaliza okubeera ng'onyiga kkade beera nga onyiga ku all notifications obeere nga notified. Bagiya ono osobola okubeera ng'omukola n'obeera nga oluvannyuma omudraininga excess oil yonna ayinza okubeera nga amulimu then n'obeera ng'omutereka bulungi nnyo ng'amaze okuwola mu butifini oba n'obeera ng'omuteeka mu buveera n'omusiiringa bulungi nnyo. So osobola okubeera ng'omukola abaana nga baddayo ku ssomero, osobola okuba ng'omukola ng'ogenda ku viddi, ogenda kukyalira omwana, osobola okubeera ng'ogikola n'ebeera nga snacks ewaka, osobola okubeera ng'omukola n'okolerako ne dipping sauce n'obeera nga omulya nga evening snack. So kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga okola ky'oba okola. So bw'ati bagiya we yaturns out. Thanks for watching. Until next time.